Ah, batuze ku kyalo ng'ando mu kibuga eky'emikono b'ekyeyi ne bava musajja mukulu emyaka enkaaga abaddirira kufuula omuzeeyi okukyazanga omuwala w'essomero n'amutunuza mu mbuga ya sitaani. Yunifoomu n'ebitabo bye bino ne yunifoomu yeno kyamani gyakutte n'omwana ali wano wennyini. Viyana Enkuusi yasangibwa n'omuwala asoma siniya eyokubiri ku ssomero lya Namavi High School nga myaka 16. Ssentebe w'eŋŋando Ibrahim Kitenda agambye nti omutuuze ono bamukutte misana toko nga n'omuwala yajeemu dda yunifoomu n'ayambala essaati ye n'okwesiba leesu. Tugenda ne tusanga nga Viyana ali mu nnyumba oli atugambye n'agamba nti baba n'omuwala guno afulumye naye kati ye yeesibye ki essuuka. Era essuuka yeeyo gye tumusanzeemu ey'oku buliri. Era buli ngenzi okwaza ebitabo bino mwembijje mu nnyumba ya mwami Viyana n'ensawo y'ebitabo. Florence Nandudo omwoneka w'akakiiko akeekyala ategeeza nti kusiyeganye nga batokesa omuwala ono ku nsonga ez'omukwano nsonga y'omuwala ategeeza nti kituufu nga mu maka ga nkusiyeja mukulu ogwokutaano era nga yabadde amutokesesa ettooke okutusobola leero akwatiddwa. Nti omwana ono yajja atya wano n'aŋŋamba nange ebiro lwaze lwaze n'omwana ago wajja otya wano ndiya navaayo kusoma lwakutaano kati nitumugamba omwana ono okola ki naye wano. Yawe omwana ajja buzzi wano ne mbuuza omwana gwani yakulese wano ntala kujja wakati kuno omulundu gwako. Kusa agezezaako okuwa ssente 230 n'ente ye nga bino abikolidde endagaano kyokka wakati mu kwegaana n'agamba nti bino abadde abiwaddeyo nga tayagala kuswala. Onani ababaddewo eri balabye oluvannyuma lwa byonna mwami Viyana kwekumwetekani muleeta kwana si naye nga mwami Viyana abadde ansuubizaayo akantu wakati bwajja nanga nti sinanampeera kusomero ebangomera okusomero ate buna ezo sina sere siwakuwerera sinze kuga mwana atali tokuyeteete wange bwatyo naye nze sebakangoko naye lwaki ate obadde owaayo sente nete anti nze nja kuswala musango. Nkusa asuse kutwalibwa mu ofiisi z'akakiiko k'ekyalo oluvannyuma ateddwa mu mmotoka ya ssentebe ekika ekyakikere n'atwalibwa ku poliisi y'emikono ssaako n'omuwala ng'okunoonyereza ku musango gwe gutandise adumira poliisi y'emikono Boniface Nyera n'akulira okunoonyereza ku zibe emisango baganyekwa ku kibogera ku nsonga za Nkusi. Nkusi n'omuwala bagalirwa ku poliisi y'emikono babawulizaako. Henry Nsubuga yakusakidde Gulen ku Abukedde TV.